namba lindo mulaba mutwale kudie lije bakakase atoli yao likwasa makato mutana akato buyambi nga ayagala kuma mwabachi kwa gambie umwana ninjukila nae mwurunji na kugamu umwana ngeda kumilaba mutwale kudie lije ato chaya saru kwa ya galo buyambi abula ngoo manjira nze mazemi yake mekanga sura sila wa kwa soma nawe kwa nasi kubuku kambulunji ato saka mwurunji niko kukero mwurunji nyabu niko kukero mwurunji nyabu niko kukero mwurunji nyabu niko kukero mwurunji nyabu. It is the final channel B in the no. Daddy Andre, yakube mbage yewu njisa abantu. Wiki yeyo yeyeti kama uli de Daddy Andre, ne Julie Mutesasi na nzijukirono webi sike. Na ye, Daddy Andre yakube mbaga, buliomuna yewu nya, buliomuna agamba, mubalunji, mubabanji musi, na alonda yo Nina Rose. Nina Rose no muwala mulonji, Amerikani Haiti, Rwanda ni shepu, kwe gamba watabu. Na ye, siyagala kubanga aleta maulide, ataga agalo kuonona, obufumbo buno obuchi alivu vajini, bintu bya abafumbo. Tuafunya maulide, nti Nina Rose alitumbo, alitubuto, sawa yona, asuwira okuyiwa omubiri, indozo kuzalo lia gambo, lia yegu omubiri. Tua kubanga, enaku zinegeri ya wandijewa yiwa omubiri ye unyisa, na ye nga, kanchituale buwendu. Waduwa mchalo ono, bamita Dora team. Agamba Daddy Andre ono wealinga muavu bulungi, nga tatla kuba hiti katonda muguli rakaji. Yagri anga kubintu vye, era mubintu vye vye alia, chika ambibu ambu. Daddy Andre nazara eno mwana nga kati aine miaka munana. Bali yeyo kulerwe, mukalerwe, si radio headquarters bicheyo, abantu ababereyo murere mubimanyi. Daddy Andre, mbuje yalira ngomana mwalono ya zala kansoke mkuweko atimona kunyonyole tubuli debi alibitia na msinkane yu murewe quarters ni ya Zambia Central nalini na mkwano gwangeyo boyfriend we yali mkwano goyo producer Biden yali producer na mpobu bakabu oyo na mne mtu usako nengenda ni muhita ni mga Andre nino bakabu since that day saje na ngamba mutino dola nkwagala olubuto nalufuna mwaka gwa 2011 na mugamba Andre ndi rubuto ye kanyini na ngamba luzari sijaddu kujamu watu ya ngamba agamba ndi Daddy Andre talina kya mwagalako amwagalako kulabirira mwana we kubaye unyo kubanga tata yakube nyimbe ziba ku TV yakola video nga obulamu bulungi chokanga omwana we yimbu ya muza guru alie ya abona akaba tali nabwali chokono musajja ali mukulya masape nze chinuma mwana embera omwana jalimu embera mbinzi bunyo omwana ndaba nechufana nchena kuweleze chufana nchilaga omwana ali mu mbera mbi nze chokache chinuma echo bufumbo bwete chinkwatako nze njagala omwana amuwe obuyambi that's all. By then yali taina sente bulungi. Ne akatonoke yali aina yali ampanga 15 mutwalo webito olusi natampa omwana nazala mwana mwala era namuzalira mulago. Yes. Ne ba sister bange bebansasulira ebyo byonna bills nokunji janjaba. Omwana ali guru tata ye yakuma omulabanga aina emyezi esatu. Kwa chita mulaba, ulansonga nzina embera ya liye ganyi ni mtu wale gulu. Wena mtu wale gulu, sada muku sinkano yu msajja paka kati. Ukutu soko ilaga kutivienu. Andre tata omwana wange. Ye yatuma na omwana elinya na mtuma Ojambo Nekesa City. Ya mtu mwerinya. Anagenda yu ne musinkana mu studio ye liye visera wa yali abera nsambia. Ne mnyonyola ni mugambo. Mwana anga akaba nyo. Ne mwana itagalinya. Kwe kumpe erinya eri. Na mugambo watandiko kaba. Ngo mwiteri agamanya. Ajasirika. Watu ya ngamba. Mwana ni mumbera ambi. Ate guru aline jaja wange. Tasoma. Paka kati. Tata omwana ono Andre jali naye nze nagezaako nnyo omunoonya naye nga
babansabe bango baganya bampa namba to bampe namba uriwe mukubiranga mvuma ngamba uri musiru ngakwegamba sibitegera kuvola nange nagambye kanerage osanga jja kuntegera bulungi nze kinuma mwana embera omwana jarimu embera mbinzi bunyo omwana ndaba n'ekifaananyi kye nakuweereza ekifaananyi kiraga omwana ali mu mbeera mbi nze kyokka kye kinnuma eky'obufumbo obwe tekinkwatako nze njagala omwana amuwe obuyambi dasol kati mwana muwala ono ye agamba nti dada Andre yali ebintu bye lubusa mujjukira obubuuzo obwo andronde biti andronde bini biki kitegeeza akaliba akendo lugero lw'abaganda akaliba akendo okalabira ku mukonda obubuuzi buli bwe bubaddenga bubeerawo ekibadde kibujjyewo yembaga oba omukolo guno gwe baakola ogw'okukyala naye emboozi eno we yavuddeyo ne ŋŋamba wait a minute yabanga gundi on the bean was always on the bean simanyi gwe okirowoozaako omukyala ono woba omulabye byayogera alaga mbuno talina bukyayi bwonna wabula yayagala buyambi era waliwo n'essimu eno gye baakubidde Andre naye engeri Andre gye yayogeddemu kale essimu twagiwulidde since jakakasa nti Andre yabadde ayogera naye si enjogera ye ya bulijjo oba okugyako nga bulijjo yebuzaabuza omanye abantu balina karakitas nyingi naye nayo katugiwulire nze mama ojambo banaye mama ojambo yaani ojambo baafa dda obujambo baatufaako dda Ono Dora wa Murero Quarters. Dora, jingu kuyambe kitoro. Dora, Andre tojukira mutuno nakuzadde omwana. Kuyambe nti atukira ku nsonga sagala. Kuchamwana njagalo nyambe kuchamwana. Omwana uliriza, omwana wo. Ngenda kukubira fune namba joli konja kukubira omwana omutwale ku DNA. Omutwale ku DNA ochegete. Echa chitufu chenjagala. Kale bambi. Ya kukubira kati mfune namba jobo nsindikira kwemba. Yene namba yenyini joino kumbwa nga mwana sina wako manyanti oba wana. Yene namba yenyini joino kukubira ko. Kati njia kukubira omwana wina soka mutwala ku DNA ole kona. Kati sina na tuwa omwana ali mchalo. Nanti ze sichi manyi njia kukamba nga antirete na angi nga kune sente za DNA kukubira kumutwale. Ochitekepi. Sibya kusumbwa nawe seba kintu kugamba era sagala kusumba chokola ansaze utumutwale ku DNA wa nange kirinjagala nange kirinjagala kyekyo ya kubira kwenu namba kanji saving kubira kwenu tokaba nyino kaba kwa mwana embeera gyali mumbi tetukunyumiza nawe feroza twakula n'abazadde baffe tetukunyumiza kadi tekyogamba nga nawe oli mubuza mwana nga sookulaba ennaku eyo nga wendi kyogamba ndiwo okulabirira buli kiomwanaabakazi mwagala nyo akamukiriro mwesiba ku bantu indi omwana oba mutwale ku DNA ye bategere nti omwana waani olyoka oyogera ennyo temwina nampisa kati gweomuntu aba asobola atya okukuyamba nga oba manyi nti nooyagala bakuyambe tokoma namutwale ku DNA olyoka otandiebanga kiru si ekikulu si ego wamuwa erinnya Siego amuwe linya njaka kugera siego amuwe linya kwato muita kisirani ego akizala mu wobo yagala omwana wo tukakati omwana wo wange uliriza kakira ne omwana wo omwana wo omwana manyo kati mumba ago mwa bagala obuyambi ate mpasa menyo kugamba lindo omwana ba mutwale ku DNA je bakakate ate oli awo oli kwasa bakato omuntu anaku ate obuyambi nga ayagala ukitegira bwe toyina mpisa na kwogera bulungi semalo zogera na mutabani wo benga mumanyira oba mwabaki ogambye omwana ninjogera naye bulungi naye kugamba omwana ngenda kubira bamutwale ku DNA ate okyayasaba bweyagala obuyambi abula ng'omanyiira nze maze emyaka emeka nga tukula sinaba kwasoma naawe kuba nanze nkubuuka bulungi ate saagala nkumi yego okwogera bulungi nyabo yegwambazanedde bulungi abaana bangi totumanyiira kuno kwe bayita okukakasa kati wano olabira omukwano omusajja anaakoma ku kukyala nina Rose agenda kwekyangira ku kukyala oba agenda kuguma agamba abakyala bagumira bingi ndowooza nina Rose kati wanditandise okugumira ku bingi wibanga ddala bituufu naye tujja kunoonya dada Andre atubuulire ye saidi ye eri etya kyeziramu okujukiza gwe wenna ali wano ku final channel nagamba ngenda kukola charity mu December n'ensaba oyo yenna alina obusobozi anneeyungeko kafulaya mukalaba wansi awo
Iyo sindika kwa mobile money nongamba storage storage kola kino wechi ne wechi lamba njia kuba njia chikola nagamba tulina okuyamba abantu ne basic needs mu December nga tukoya wanswa energy oje baita kawechipa kawechipa NGO ye energy oje tugenda okuyita mu okulaba nga tuyamba kuba naffe kati wano simanyi kankubeoka na kayimba nkubeoka na kayimba kayinza okuba Nete kainza toki na kumola mwa. Na yeka jumiwe. It is the final channel. Be in the know. This is Manda Swagga Rivik Jabawaki. How not God doing your boho? It's on the beat. Katam di kawo tam di si firi mo njanjula. Teke mi kono wa gulu ngamba mbengula. Jiko pun sanse mu rade kati mo sidula. Vamo kubo, gwe heta na kula wula. That how not the God doing your boho. So get it, get it. Nakasukala ini, katonda ya nyanukula Beni nyaku stage ndulu ya nyanukula Hallelujah, gomu sumbambulila Praise God, mukama ya nyanukula I said I'm on the kota in your buhu So get it, the Lord is my shepherd Manjiga katonda, bomasige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu, bomasige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza wa kiriza katonda wa jakola Uyakuwa hiti ba muhite Illuminati Nse nemende katona anga puti ni ku Russia Nemende katona anga museve ni ku Uganda Siri batanga robati mugabe ku Zimbabwe Ni ku defiance woko tuwaka ya Ghana Ni wa UPC wa deni are mye ya Tlonda Ni mbi the greenie siba mumu sibe na iwe nduko kola Anga sula kaka sati kayero I will not the kato in your buhu Njawa samula hip hop upaka yomu nakiriza Hallelujah, gomu sumba mbulilo Praise God, mukama ya nyanukula Manjiga katonda Bomasige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu Bomasige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza katonda wa jakola Wange manjiga katonda Nkonko nye chigoma nawe chikusunda Bina yamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Na kola birunji na yevi chabu vye vansa sula Leva ninjirila neva mfule chitakasa Na ya manjiga mukama matundi wakulu Bini nyaku stage ndulu matu wakuba Hallelujah, gomu sumba mbunila Praise God, mukama ya nyanukula I will not be caught down in your buhu Eyeba infrakamanto de rikito This is Nanda Swagga Rivik Jabawaki Manjiga katonda Bomasige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu Bomasige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza